wa taata nina kye nsaba okubabuuza. Wali obaddekawo neebuuza ddala mu Uganda shopping mall ki esinga obunene? Kaakati awo nze nvuddewo. Ndeese shopping mall esinga obunene mu nsi yonna w'otuddewo oba okkalira. N'agenda okumaliriza ng'okkiriza nti ddala abasajja baatusukkako. Bwe tuba nga tugenda Masaka tukyali Busega bali Lukaya. Mall esinga obunene mu nsi yonna si ndala ye ya Dubai Mall. Eno ogisanga mu kibuga Dubai, wadde abamu Dubai bagitwala nga nsi. Mu mwaka ogwa 2011 Dubai Mall kye kizimbe ekyasinga ogendamu abantu abangi mu nsi yonna. Naye mwana wa taata, omanyi mu mwaka ogumu abantu abasoba bukadde 54 okuyingira mu kizimbe kimu? Kaakati wulira wano, Dubai Mall yaggulwawo nga nnya omwezi ogw'E11 omwaka 2008, naye mu nnaku 5 ezaasooka baagula tiketi okugenda okulambula aquarium baali $60,000. Mu mwaka ogwa 2015 abantu abayingira Dubai Mall baali obukadde 92 mu mwaka gumu. Etudde ku ttaka eriwezako square foot obukadde 13. Bino bye bisaawe by'omupiira nga bw'olengera Namboole ebisaawe 5 n'omusobyo kuliko shopping mall. Mall emu yokka bw'eti eriko amaduuka obwaguuga agawerera ddala 1200 n'omusobyo. Kuliko hotel gali kwoleka erina luxury rooms 25. Mulimu cinema screens 22. Mulimu restaurant ziriziikagabe 120 ku kizimbe kimu. Ku mall eno gy'olaba kwe kuli Dubai Aquarium and Underwater Zoo. Eno erimu ebitonde ebisoba mu 3 okuli ne zishaka. Tewali ava Uganda ng'agenze kulambula Dubai n'atagirambulako. Bw'otuuka mu Dubai Mall obanga ali mu kibuga ekiramba, buli kye weetaaga okisanga munda. Abakozi abagizimba okusinga abava Buyindi, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka ne bannayuganda. Muganda wange, Dubai Mall eno gy'olaba ya myaliiro 4. Eriko parking obuparking egendamu emmotoka omutwalo mulamba mu 7. Kaakati nkimanyi mukyebuuza nti Dubai Mall bagizimbisa ssente mmeka w'otudde kkalira? Dubai Mall yawemmenta obuwumbi bwa $20 eza Amerika 20. Mu za Uganda yatwala $7.3 n'obuwumbi 32 n'obukadde 16. Kati kankikunnyonnyole bwe nti ssente ezazimba Dubai Mall bw'ozireeta mu ggwanga erya Uganda zizimba ebizimbe eby'amapeera nga kyolaba mu Kampala, ebizimbe 733. Gaziya Obwongo.